ababana bo gold abana bo byabugagga sibizibu atayina bana yayinzo kubulira kiche bayita omwana atayina bana yamanyi ebbeyi y'abaana fulo kuba tubulina oluusi ne bututama buno bukaaba school fees tewali ekyokulya kano kalwala buli wiki nojolooza nti obwana obwo bizibu abo abaana bo gold abaana bo byabugagga si bizibu atayina baana yayinza okubuulira kiki bayita omwana nina mukwano gwange twasomanga naye buwarabu eyo munnamakka abeera makka jaji Allah tiyamuwa baana ayina bakyala babiri tayinayo mwana n'omu yatambula amalwaliro gonna America, Bujirimani, Canada, India yonna Allah tiyamuwa mwana niyayina ekigambo kiyangamba lumu ekyankabya maziga banga olusi yankubira essimu ekiro nga ndi waka nga abuulira obwange buzannya bwegoba nanga nti ffe tuwangalira mu limbo amaka gaffe gabanga limbo temba maloboozi limbo tebayo ddoboozi ffe bye tugamba nti omwana atawaanya ye amazzi agudde namuganya okulinnya entebe kisiri wala nja kukikuba ekitwe ebyo ebifuula ewaka nti si limbo bye bifuula ewaka nti si ki byannamwe mulekerawo okuzannya mutule wansi ebyo bye bireeta obulamu mu maka bo babeera mu limbo yanga nti omukyala akubuuza nzijule lindamu awo niwo teddakiikaana nga teri ddoboozi naye ng'omuntu waali musirika anti kya yaba yamuyiye dda aba walampi entebe ng'agudde omutwe gumulumye balwanye ne munne naye ffe Allah atuwadde obulamu obutali bwa limbo tetukiraba tulowooza nti abaana baden migugu giri awo gimenya naddala ffe abaami abaana bo bugagga abamu batya okubeera n'abaana abangi mbwa n'abalabirira atya naki tewali buzibu